laavu abayisiraamu abantu bonna abali mu nsi muno tebakyamanyi makulu ga kigambo kwagala. Nate kye tuyita obufumbo obutuufu obwa ddala buyimiridde ku musingi gw'okwagala. Buli w'ojjawo ekigambo kye bayita laavu, obufumbo tebubeerawo. Nimbye bakama bange, Sekalmas mukadde waffe, nimbye. Buli w'ojjawo ekigambo laavu, tewali bufumbo. Abantu bakuba ku bifuba bati kati n'omusanga ng'ayogera ebigambo ebitakwatagana. Nagamba inze siti ya denja omutima gwakaluba. Yeya omutima gwakola ki? Gwakaluba tati ya denja. Nengo yogugenda okuyingira nayo obufumbo. Era nakukakasa nagamba nze ndi mubandana. Be bantu betuwangala nabo baduba Allah. Kati oyo oyingire nayo obufumbo. Abantu abafumbo olunaku olwaleero batuuka akaseera mu nsi muno naye nga tamanyi nakumanya ali mu bufumbo si bufumbo. Nga beetadde baliawo jesiti bawangaala bonna naye nga byonna bye bakola tewakyali kiraga nti baagalana. Ng'obasanga ewaka n'oloboozi bali kwebega. Ono luyingira atandika oli okwererekera onamulingiza lingiza n'ogamba wano okwagala weekuli oba tekuliwo. Tobasangengako nti baagalana babiri n'ono munne amukutte ku mukono batambula bonna. Tabasi tekiriwo. Tobasangengako nti oba bazanyazanyamu. Nuka guno omukwano gwaba mafiya laavu yalagawa. Kati olunaku olwaleero tuzze kubanga mu perspection y'eddiini twotegeera kye bayita okwagala mu butuufu bw'okukitegeera. Fa banakiyingiriza abaki abalala. Ekigambo kye nja okubanga ntandikirako insha allahu taala. Idha arabta antuhibu, buli w'oyagala ennyo ku lukalu luno olw'ensi, w'oba oli musajja w'oba oli mukyala ng'oyagala nnyo bakwagale, n'ogamba njagala kamadamu kanjagale, njagala mukyala wange anjagale, njagala ajati anjagala, njagala omusajja anjagala, njagala omusajja omugoogofu, ng'oyagala bakwagale, fatuallimu tadhiyati awalan, ky'osookerangako kwe kuyiga kye bayita sacrifice. Tadhiyati awalan, yiga kye bayita sacrifice. Nga tonnagamba nti njagala kuyingira mu mukwano, kusimbula kigere kyo kisooka mu kwagala, ky'oba osookerangako yiga okusacrificinga n'okwerumya. Kye bayita omukwano omutuufu gujjuddemu kusacrificinga, kufuna budde bwo n'obeera ng'oli mashiguru jidda ng'oli bize nnyo n'obako obudde bw'osacrificinga eri omwagalwawo. Naye obanga si bungi towadzira nki fisa eddakiika ne ziba ttaano oba kkumi mukubireko kasimu omuge salaamu alaikum munne bebi wafunye ekyolyako. Kikiraga omusajja w'obuvunaanyizibwa si bwe kiri? Omukyala kubirako ku bbaawo omuge munnange wafunye ekyolyako mista bosi wa wano. Sacrifice tadhiyati awalan, sooka oyige kye bayita sacrifice. Yige ba sacrifice nga sente. Tosobola kuba kigere kyo kisooka mu bufumbo nga sente buli ezigwa mu nsawo y'obooti zonna ogamba zino zange tekuva ku wadde olwataano. Buli we zigenda nteeka okubanga nina amagoba ge nfunamu. Kwatako emitwalo kumi, kwatako emitwalo etaano, mukazi wo yeesange ka message ake kajje bwe kati nti you have subscribed, omaze okusubscribe monthly data. Si bwe kiri? Data atuuse ow'omwezi. Abuuza ani amuntaddeko omuge bebi nzaamutaddeko sacrificing akasente ako. Beeraka awo olunaku lumu obeere ng'oyita mu kigere mu kikuwa omwo, oyita mu kibuga ng'omanyi sayizi y'ekigere ky'omukyala wo. Muyiweemu akagatto akeekange bwekanzi. Kyekimu n'abakyala, sacrifice tetutegeeza nti kitegeeza ku muki ku musajja yeka ku sacrificing eri baki bakyala. Omukyala osobola okulaba bbaawo n'ogamba wallahi enesaati enyumirwa omusajja ono gimugulire agisange mu ngoye z'omugemu naye eyo nagigulidde, kibaita okwagala. Omutuyirenga enkofiira gy'ayambala etandise okukola ki? Okuvaamu wuzi. Muyiweemu empya. Ebintu abaagalwa baffe batugulidde abasajja wallahi okiteekako bw'oti
Nino tambula ngo ulida wenoli na amanyi. Nibye seka faluku. Lota deke sati mchala ubo mwagalu wa ujia kugulida. Ulida ngulinga kabaka. Nige siya bei nyu. Siwe chidi. Muyuwa mamu soso gwenga to. Walu, aba wali mutumanyi nyo open. Siwe chidi. Tuwagala nyo open. Muyuwa mamu kuklose this show. Oba open yeyo. Ajeji ambala buwati. Wajitungi na buwati. Ngumukwano guambuka. Guli nyawa guru kumutwe. Kachito yingiranga. Nukube chigire chechi soka. Mukwagala. Nga tosobola kusacrificinga. Au tutegedewo. Tuli kucheba yita true love. Kubanga chetuita true love. Kutuzimbiru ufumbo. Kutuzimbiru kwagala. Apa ntibachi alina kwagala mitima jabo. Tuli wamba nangi. Echo kubiri chetuita okwagala ebyaddala. Iza aratta. Wabango yagala. Aniyuhibuka. Bakwagale al-akhawun. Abantu. Oino mtuye nago yagala kwagale. Nogo yo njagala njagala omuchara. Njagala omuchara afana nabuati. Njagala omuami afana nabuati anjagali. Choso kilangako. Fatala mukaifa tuhibu nafusaka awalan. Soko yige gokwe yagala. Ngatuna nalonda agenda kwagala. Yige gokwe yagala nga gomuntu. Utegere guwe ya gadotia. Nuri yao, oza bantuntio mutima guwakaruba. Nze siti ya danger, nze ndi mubandana. Siti ya loss. Waya galaba kuwagaru, uri yao nagalari. Tegere kasebu njibaduwa, osa nguwa bachara, ngari yao yeva. Ko! Mbanunya guwa amuagara. Chiche rayita. Fata ala mkaifa tuhibu nafusaka awalan. Yiga wengo mtu wewe ya gala. Gwesoka wewe ya gala, ingatona nunya kuwagara. Chiba ito kwe ya gala, echisoke radala. Otekwa okwagala notegera weyambazeeko weyambazeeko wofuna akasente ka ko mwezi nokuba diru netola yu kwata ke mitwalo 10 kwata ke mitwalo 2 ogendo guleyo ko lugwe ro singo okwagala luwambali tugombo biringo yagalika ngomuntu naba kutunulide bwati siwe kiri ago omusajja ono yagalika ali smart nekwe tiwe yagala buli wogenda okugula engoye wogamati chinyuma bano omuntu nga side zone nagwayo wakaba kasera nga kuwakambala kanzu jiteekeko yeja ku mubili mukasera ko sibwe kiri akasere kabanga ka kuambala suit gwe mukolo gogenda ku oberengo zilina sibwe kiri akasere kabanga kujja mu kanzu kugenda kukola shuguru nakuteka ugambu tusi zambale tese bulungi nosanga omuntu nga mungwezo zonna temuli muko suit Bera na yu, ngurusa okangamu. Weye gale. Ne ogenzo okugule suti, olonze chikoti. Chinene. Ngoenzo kuruza tiwali yu makoti malala. Weta deke chikoti chinene. Ngabuwe chambalu obanga bine ebigundi bine ebikumo mchere. Bisike ya kuro. Muimanyi bulunje ebyo. Ngabuwe chambalu abote. Ne omuntu kachigote weye gale. Olugono lunje uleka unolondo olubi. Wobango ya gale bakuwa gale. Luana anganyowe chisoboka fatala mkaifa tuhibu nafusaka awalan guwe ya gadotia echi echo chimu mkwa ambara tese bulunji wubu genzi gula kanzu gule kanzu etegiri kika ugenu yegenda mubantu umanyente ni kanzu nsiramu webangi enda kumikolo bani namwe kanzu ye mulela siwa jiri guwe ya gale nguli presentable wubangu nunya kwa gale bakwa gale siwa jiri chechimu na abachara walu mchara gotu ngida buti nugamba ya rabbi karimu Unutaya galiki. Nga hali disorganized. Hali disorganized. Zabachala biye kulako. Nenga yeta lina kuwadakantu na kamu. Kiba ito kwe kulako. Nuga kati unu chichichi aliko. Echoku bini mkwe ya galanga. Gwe. Bachita kulia. Nga tona no nyati. Njagala kusacrificinga sentence. Uo magalwa. Funo mtu gwe naziwa. Gwete kamu kukusentezo. Wafuna kaka sente. Nga kano zedirwe kute. Seka mkama wange. Siwe chidi. Wetu waleko kumazi, tulewo unabutuka. Ngatuna tuwa leo mtu ye na. Wallahi, wetu ofunye diru ya mituwa la tanu, wegari musawu. Wegomba do genda, kamazi gali haramu. Sekali masa mazi gali haramu kade wange. Genda kukumazi. Otulewo kuboti. Obage mundeti leche nyanje chinene. Imputa jiteke. Obage mvuge. Wenachi maronga muziza. Bakutwale. Wechibomba kuzi kurukaru. Oveko stress. Osobola okubeera awo nonye milioni tano, nonye milioni tano, nonye milioni kumi, kastanfu ne milioni kumi. Nzobula mbabuteredde. Oyo kapito ke mufuna bwindi. Ku programu zenina mu bwongo. Obula mbabuteredde. Obo olimba. Era oluzikuwa bwebati.
omuntu wategerwe obutufu asoka nali yako ngabiri nija ko stress ngabwa programming na guliyo munana wije ko stress we yagale ngabwo omuntu bulisano obiranga ngo gulira abantu bwo tosobola kweyiwa mu nkoko wobo yango yakulya ku kyennyanja ngo oli mufumbo kigulo kirete wakamu kirye sibwe kiri umutima iguyo yekiwumba ekibumba kigulo kirete wakamu kikoleki mukirye fata la mukaifa tuhibu nafsaka awalan ngatonda yagala bakwagale nyo gweke nnyinyi oteeka okweyagala aututegerekese bulungi weyagale ngaggo omuntu omuntu ngaakulaba wenyinaga omusajja oyo wallahi yeyagala era yeyagaliza buli kalungi konna ne amasimu okwata buno budanizi ku mapesa mubumanyi danizi ku mapesa buli sawa okajengo bula kajire kavuga bwe kati ngo sikabi kadanizi ku mapesa siwe kiri ne okajye nga wekavuga bwe kati omula kajire okakwatire mu katambala waki teweyiwa mu simu weyagale ngaggwe jeiwe mujama tulabubu na abutuka gwe ani ya kulimba nti bwonywa chai mu Afrika no bamukolini hotel obutuka obozirika ejo jina wechi wechiri banage seka majiseka coach Afrika na obaserena hotel eri haramu jikuri eh teri haramu nebo yagala bantu bakwagale ngaggo omuntu nebo tuwe yagala tese bulungi tuli ku kigambo kibaita love love chechi butufu bokuba ni love echoku satu chetugenda okutegera ku kigambo kibaita love alhubbu faalun wa laysa qwalun chetoyito kwagala buno mulembe gwe tuliko faalun wa laysa qwalun okwagala bikolwa bikolwa actions laysa qwalun nesiri gambo badu balla tuliwamu nchidemo go kubiri chidemo go kubiri kanchidemo alhub chetuito kwagala mumpira bulungi hu yan alhub fualun wa laysa qwalun chetuito kwagala bikolwa wobula sibigambo abavubuka bayitiriza nnyo ni bigambo ebitindo bungi obufumbo bujude mbigambo nolimbo mukazi nebitaliyo wobula basajja abogira noiranga akutani mumpira bulungi bambuza chicho olina wucho osobola okukola okuprotectinga omukwano gwo n'omwagala oba ne mukyalawo nga tolina wuchitu kyo nana pulana obulo olina wuchigambo kigambo kyo okyesiga buli sawo munyumizanga bogenda omuguli nze wenfuna wano senti tugenda kuddamu kukaaba wallahi tugenda ngenda kugula emmotoka nkutambuliza wano dina nfune sente njagala kuzimbira amaka kituufu tutegedde ojja gazimba ng'ofunye sente si bwe kiri nekozesa kubikolwa oprogramming ya ku 15 wa ku mitwale 5 jolina tese bulungi ezo zolina wentono zobola kirako nti wonafune nyingi ojja kubikola bake bikola byoteekawo bitya kila kenja ku macho ku mewa mukazuba ke kintu kyo mumanyiza obo mwagalo obo ke kintu kyo mumanyiza omanye nti buli wenko mayi wakanteko koma ona akantu nga kalabu ka mwagalo wawange tese bulungi baduba Allah ngakamagalwa ne kaba ka sweet katono bwe kati nenga jibu woko mayo waka mukyalo ina kalabo ko muletira yo wili abiganya meti yoka apo ake akolo 15 tese bulungi nga manyibuli wako mawo ate ko kubaka kantu kandetira wallahi ne wana bata busenga ina jaleze ajja kuyanga misinga vibe yo kumwa kubulabo kakolwa katono ne kaina chikakola chi chikategeza kati okwagala sibigambo kimune inseta busibisina sete zibuze nakuzino ezetano zolina mumu bwile kolo lukisya lukumi ubaji osobola jimuletere ojimuwe siwe kiri wobo ina mwe mitwale ebiri mugwile yakatambala bikolwa bikolwa wabula sibigambo mtu kogera bigambo bingi nyo naganze nkwagala mfirawo kino kyoka nkibagambe waluwo obugero obwanyumizibwanga nenga babu nyumyanga nga muri mu baraga mwalinga mwa makuru agalimu nebaga ku kanuka story tekali ko butufu bwake robo kanonya tukanonya ati oina ugendo kakolachi okanonya ne tunonya makuru gakolachi galimu omusajja kirimanyi kuchalo kirimanyi kuchi kuchalo buli muntu yakakasa to yikirimanyi waffe nona kulumu yayitawo nga muyizi yayitawo nga gobenjovu nga ajigoba
naji kiriza kani ngabo naji kiriza wano ejalo jone chigamba yoyo chirimanyi wafe waite dachika anga tano kukumi bagi ndokula chirimanyi akoma waduke chukumi ayambuka akasozi ngane sati ya jijemu hindi baga chirimanyi wafe chichie chimogoba batu nule mabe nge chimogoba tipachiraba ni baga njofuye mkumi yao chichi neche hali chimogoba yali njuchi ya kilize njofu njuchi ne mwambusa tuluomba duba Allah katuno nyama kuru wagalimu tunuli ne njuchi njuchi intone ina strong point yayo tuluomba duba Allah ina strong point yayo kati tuluza ndiye chikuru kuwagala mumaka bie bintu webi nene nobu ntuobu tono tonobu okuja yu kaka simuko ngato nebaka no kubira ku muntu goyagala obate muri wamu yagenda ku musafai no muga munna isula bulungi mukwano no kera ku macha no muga munne wasuzutya oba mama wo kwaga tutwala mu mulavu zinozo kazi partners mukyala na mwami nedda mama wo okumulaga nti omwagala mukubire kasimu omuge munne mama wasuzutya kisenyiga kya kusibiza kitya mama wange siba bulungi akakakolwa kamubwe kati ngabuna ko kero chikola wallahi kalaga mama unti omwagala ebyaddala nisi kugira mwagizi mulisawa, timama nkwagala, mchala wangi nkwagala, mwami wangi nkwagala, bake bikolwa byokola ebira ganti oyagala. Gwani ya kugama nchi okuwa sento omuntu amala kusaba. Njiba mala kusaba sente ni mpayo. Bakuwe lero tebati kusaba okwate sente munsawo yo, oziwo omuntu oba mwagala wo mchala wo, oba mwami wo, oba mama wo. Ye kangika message ku simu. Olisivi nze mitwala abiri oba kumi ageo ii mtuji asindi sende kurongu namba akubaka simu ntiba nange ageo mune yenzi akuweleza kasente kwa boss mister bao mulungi nebuli sawa oyagala kumala kusaba waluwa bantu oba bachala ngaboti basobola kusaba okwagala faalun walaisa kuwalu mwabula sivi gambo abavubuka tuitiliza nyo kuogere ligambe bitiride omuntu n'omulimba n'ebitali iyo nkwagala nkwagala nga matagambuzi otya baki ekintu kyokole kiraga nti omuntu okola ki nti omwagala kati e statement yo tugimaze bulungi salamu alaikum badu wallah tuli wamu sekatwa sebo tuli kukusoma kuchiba ito okwagala love abantu bachi aina lavu mitima bage mitima jaka buba tibati ya denji lavu babandana kati obufumbo bwingira no mtu akola chi afana bwatyo statement eddako je tuita ekisobola kutula gachi bayitu okwagala echa dala mujuize bulungi alhubbu huwa antara alhayatu bi aini habibika chetuito okwagala okwaddala kwe kulaba obuwanguzi kwe kulaba obulamu obulungi buliwogezaako okutunula mu munye zoyo omukyala guwalondo okuba mama w'abaana bo buliwogezaako okutunula mu munye za musajja oyo guwalondo okuba taata w'abaana bo nga omutunula mu booti mu munye oba mukyenyi olabira ddala obuwanguzi mu maaso tulomba duba Allah ng'olabira ddala obulamu ba'dallah olaba future wallahi omuntu olaba oti mumunye waliwo bumadamu waliwo baji ati nga kasala busazi n'okatunda buti ne wulidanga wallahi wekaba nga kakuli wano ku kido ensobo ogirina ba'dallah wa bi'awnillah si bwe kiri nga okawulira waliwo omusajja gw'otunulako mutunuzi bwoti wallahi nga wolaba nga wogamba oyo wajja mu bulamu bwangu oyo isi maji ina ba'da Allah wa bi'awnillah katibaitu ukwagala antara alhayatu bi'ayni habibika umagalu wawu nga umtune putu laba future ba'da Allah wa bi'awnillah ufanyimalu wa Allah he? Nuku yambibu kuwechitibu wa Allah ni walu umtu nga ugeza kumutu nida putu nyu numuru waku ufuna ulutiko ulutiko luku jimwa uka ani ayise omusezi nene olwo omuntu ayise wawe vine zikuva ku mutwe kati mwekanikira kanikira nga Suleiman seka sula okugenda mu mukwano oba mu love n'abantu abafaana bwe batyo oba mu bufumbo obwa halali
olina okubanga omuntu gw'oyagala omwewulira ng'omulina bwoti omulaba mu future omulina bwoti mu maaso olaba omukyala hardworking lady olaba omukyala ali disciplined olaba omukyala ali religious mumpita bulungi olaba omukyala alina kyagenda okuzimba alina kyagenda okugattako obandese bungi baddu ba Allah nga lwomuntu yina bwoti okiwulira niwe olwa omuntu gw'otunulira bwoti nga buli ssaawa olaba nga gwe bagenda okuwamba olaba omusajja bagenda kukuwamba otya buli ssaawa nga otunulira bwoti tulina kyofunamu kati kyetuyita okwagala okutuufu wotunulira bwoti omwagalwawo mwe tekituuka nga obaddu ba Allah tudde mu layini entuufu abavubuka mukama wange seeka tulina muntu gwewali otunulidde bwoti n'owulira nga wallahi nogaka omuntu oyo mwewulira Allah aba mumpadde mwe mufuna bwenti mu bulamu bwange future ebeteredde bada llah biaunillah nene mugenda nemuwawankula agakazi ge mutategedde bulungi nemugateeka mu bulamu bwamwe omala okugateekamu ani otandika okwejjusa n'ogamba ensi yanvaako yakuvaako erya nga gwewalonda obubi n'olonda mu basajja nga jasi okulembeza sente onoonya sente si bwe kiri tonoonya kwagala kutuufu aa ekyo si bwe kiri obanga oyingidde mu layini y'okwagala oba kye tuyita okwagala okutuufu kwe kulaba ekitangala n'obulamu bonna ng'obulamu mu maaso g'omwagalwawo nga olumufunya bwoti mu munyi kangeze omusiibula ku makya nga tuva ewaka si bwe kiri omwagalwawo ajja n'akusiibula oba oli musajja n'akugwa ne mukafuba n'omusiibula n'omutunulira bwoti mu munyi naye nga wallahi ogenda owulira nga gy'ogenda obulamu gye buli ne sente ogenda kukola ki kuzifuna nova ewaka munakusibudde olwomuntu yina bwoti owulira busungu si bwe kiri owulira obusungu bukuluma eyo step tugitegedde bulungi bano step tugitegedde bulungi abantu tebakyamanyi kwagala ensonga ekisomesa kukwagala kwe kuyimiriddwako ensi eno gye mulaba wena avaamu okwagala temuli kirala kisinga kwagala abantu tebakyayagala ozaala omwana wo n'akuwalana abantu bali mubufumbo tebaagalanga nako baliawo balinga abeebega obwebezi abeera onaga nze sivaawo sijja kunoba naye nze kijja kijje ekyokulala mu kwagala kye tulina okumanya buli woogamba nti ono yagenda okuba maama w'abaana bange ono yagenda okuba taata w'abaana bange ekisooka ky'oteekwa okumanya buli wootunula bwoti yaani mukyenyi kye wetubadde ku maaso si bwe kiri bwotunula bwoti mukyenyi kye wakaanni raaitu alqamar nga aliko ekitangaala ng'akutangaalira ng'olabira ddala olabanga alaba omwezi mumpita bulungi waliwo abantu nga tolowooza nti buli muntu alabika ng'omwezi oba alabika bulungi mu maaso ga buli muntu naye gwaliwo omukyala gw'otunulira bwoti naye nga gw'omutunula bwoti olaba okwaya okwakaayakana okumuliko waliwo omusajja ajja mu maaso go nga lwomutunula bwoti olaba okwakaayakana okumuliko oyo muntu oba omwagala si bwe kiri omuntu gw'oyagala ng'akwaka ayakaayakana ng'omwezi ne wabanga ayambadde engoye nga tezinyuma ng'engoye za layisi wallahi waziteekako akunyumira waziteekako akola ki anyuma nga kisaati kya 13 n'olukiteekako n'olaba nga ye boosi yennyini ye boosi yennyini omukyala gw'oyagala ng'ayakaayakana bw'ati wallahi ateekako shariya ya mitwalo egi ne n'owulira nga omutima gwonna gututte n'ate gw'otayagala asobola okwambala shariya ya 5000 oga ekikazi ekyo kyekoza kyambala goya nga tezimunyumira kati omuntu gw'oyagala oteekwa okuba nga womutunulako bw'oti owulira nga ayakaayakana si buli muntu nti anyuma mu maaso ga muntu si bwe kiri waliwo omuvubuka namusavubuka Allah atusaasire yali agamba muwala gw'ayagala abavubuka balingira ddala nno banna ebya ddala namuga gwe wenkuwasa bwe nti nekuteeka ewaffe ewange sigenda kuddamuku kuteekako yaka yakoyo sanyalazi sigenda kuddamu kuteekako kiki ekinatagisa amataala nga gwe kennyini oli mataala agakaayakana kiki ekyetagisa omuntu nga aku omuntu nyabo ti olaba future tulwa mubaddu ba Allah sekatwa tuliwamu ku kye bayita okwagala tugende mu maaso oba tukomaawo tugende mu maaso kati ekirala ku kye tuyita okwagala nga tuteeka kiteekako essira mu kaseera kano abantu abaagalana
leka kukomia unogo munange mwagala nenga wakala ambalo nga olia utova muka gambo kwa nakala ganti uyagala muntu mumpu idaburunji munu muzuku sekechiro na muli wakati mbufumbo ngo mwagala mutuzi kubulili ngesiyo na yebase ngesiyo nete benkede umugambe bigambo binu wamanga mugambe shukran jazila ala hubika wa ihtimamika mune nkwebaza nnyo omwagalwa wange olw'okwagala kunjagadde nekeya gyompadde ebbanga lyonna n'okundabirira kundabiridde be bakyala abakyala tebasiima mumpulira bulungi wallahi omutebereza mungu omukyala waakuzuukusizza nagamba shukran jazila ala hubika wa ihtimamika nkwebaza olw'okwagala kw'otwagadde nze n'abaana bange n'okutulabirira ne keya tofuna maanyi gabakolerera oba ogenda gafuna si bwe kiri baddu ba allah naye abakyala abo tubaagala n'okola buli kintu kyonna kyoyagala ekyetaagisa mu bulamu buno obw'ensi ne wallahi otambuzaako n'ebigere ogende ku mulimu omulekereza amata yaabeere ng'aganywa ne bukira nkya ku makya naga naye gwe musajja gwe buli saawa kugamba bigambo bikumalamu maanyi akugamba saakugamba kitonsobola saakugamba nti tonsobola akikugamba omukyala auga saakugamba nti tonsobola nonnemerako kati laba bikulemye nsekulemye bikulemye tulina future olifeeria ebigambo ebyo ebirungi mubigambeko abaagalwa bammwe omukyala abeerawo ebbanga lyonna n'omukolera byonna by'omukoledde ne wallahi atuuka n'akugamba gwe sikufunangamu kalungi konna nkuwanda na lulusu era tomala naku naye ng'omuzaddemu abaana nga byonna abyerabidde within a blink of an eye tuyigeko okusiima man la yashukuru nnaasa la yashukuru llah omuntu atasobola kwebaza bantu bani tasobola kwebaza wakitiibwa allah ba mukyalawo bukereko enkya ku makya mugambe maama w'abaana leero fumba ekyeggulo ekyeggulo ky'ogenda okufumba kibeere ky'abaana naye nze naawe ekyeggulo kyaffe tugenda kirya mu afirikana tugenda kirya mu colin hotel tugendako outu mugende eyo mugulireyo shaliya eriko gimu omugemu nenkwebaza omwaka guno omulamba okungololera nontera amazzi ag'okunaaba nonjagala nkwebaza era ekirabo ekyo nkikuwadde webale kunzaalira kiraga nti oyagala mumpulira bulungi ebigambo ebifaana bwe bityo awo tutegeddewo oba tetutegeddewo abantu benjogera nabo simanyi oba twali twagaddeko omanyi tusobola okuba naba abantu banyiivu abantu bava ku bintu by'okwagala batambula butambuzi mu nsi muno beekanika bwekanisi ndaga nze nja mumwagala kasita naye mukazi tazaala asaaga nja mumwagala kasita musajja alina ekirevu ng'aliawo ebyokwagala yabivaako yeekanika bwekanisi naye ekyaginga naga nja mumwagala kiba kyamanyi bintu byakwagala naye ng'okwagala kutuzimbirako ensi eno wataba kwagala wakati wa mitima gyaffe tewali gye tugenda bado wallah tuli wamu kino ekigambo kana kibabuuze mmwe tewaliyo bintu mu nsi muno byolaba nga luwo omuntu byakola naye nga bikunyiiza naye nga bikola wakati mukwagala temubirabangayo temuwirangayo bantu ne bagamba bano nno beekoleza kwani batijjira kwani be basoose okwagala si bwe kiri temukirabangako nekennyini wali olunaku lwebuuza wagwako mumukwano n'omuntu n'omwagalako naye watuwagesa nogo oba kikindiko ng'olina ebintu by'okola naye ngo biri outside kwegamba biri wabweru wa bulamu kwegamba nga tebitegeereka nebaga oba onaali yagwa ddalu abantu gye bali ng'ayagala omuntu n'akola ebintu eby'ekisiru era nga bagamba oyalinga eyagwa eddalu omukazi yamuloga wabula ebintu by'okola newejja ne ku bantu bo bonna nga tolina ekigambo ky'owuliriza neki okugyako omukazi amale kukugamba mulindeko maama w'abaana ambuulire nebaga omukazi omusajja bamuloga bamulekamu kafuna wuzu naye nga tebakuloganako ng'oyagala bwagazi abakazi gye bali nga akwagala naakola ebintu nebikwewuunyisa nago yagwa ddamu omukazi yamuloga omusajja yamuloga nga balabanga omulalu kati bino ebigambo otulangako n'omwagalwawo gowira ng'oyagala ku ntobo y'omutima gwo n'omugamba ebigambo bino wammanga n'omugamba alamu annani ahmaq nkimanyi abantu abasinga obungi bantunuliraba ne balobooza ndi mulalu
nina ebintu byenkola nga nkukolera ne bagamba omusajja oba baamuloga omukyalo oba muloge lwaki yeesibye ku kasajja ne nga nninga omulalu obala omugambe lakin yani hubaka huwa sababu naye ekinkoze ebyo byonna kwagala kwonjagala eyo laavu gyompa n'okwagala kwompa wallahi nkola ebintu mbulamu n'obwensi ne balowooza nti ndi mulalu naye nga sibangako mulalu nga byenkola mbitegeera sulemaani tuli wamu obuulira mukyala w'omusaala gw'ofuna buli kaseera kagwa mu nsawo yo funyeyo kkumi nzija tukaba omusajja baaluga muluge naye si abantu gye balinga baagala mmwe abantu bava dda ku byokwagala mu nsi muno obeera awo omuntu n'akola ekinno ogamba abo batijjira kwani yasoosa okwagala noosanga abantu nga batambula mukuwe bati naye ngaoli ye akutte ku munne ku mukono batambula bonna n'ogabana oba batijjira kwani tunaala sanashufu tujja kulaba katubateeke kaaga gwe tolina mukwano kati otandise n'okuwala n'abalala ekyo tukitegedde bulungi ekigambo ekirala nga twali kitaaze okigamba abo betwagala okuva ku ntobo y'emitima gyaffe okwagala saagala mukutwale mulayini y'abakyala bokka oba basajja bokka bagenda kuba maama babaana bammwe oba bataata babaana bammwe wabula osobola okwagala muganda webyaddala osobola okwagala maama wo ngaowiri omwagala oba kitaawo mumpira bulungi baako ebintu by'okola ebiraga nti omuntu oyo omwagala nga tosobola kulya mmere nekka nga totegedde nti maama oyo yafunye keyalidde nga tosobola kulya mmere nekka nga tonategeera maama nge yafunye ranki oba taata yafunye ranki nga tosobola kulya mmere oba kyakunywa nekikka nga tonategeera ewaka balina kye baalidde kibaite okwagala oba neese bulungi si bigambo tuli wa mbadu ba allah ekira kyenjagala tumanye ku kwagala tukiteekeko essira lakad bino ebigambo bigambo omuntu gw'oyagala mukubireko kasimu musinkane waba mwagalwa mutwaleko out ngempewe bafuwako eyenyanja mpewe eyenyanja nungi sibwe kiri buli sawo oli mukibuga kerera ku mungi tiwali butebenkevu mutwaleko ewantu nga wasendekerevu mukyalawo oba omwami omutwaleko mukifo ekyo omugambe ekigambo kino muge lakad araftu nze nategeera mani alhubi nategeera amakulu g'ekigambo laavu fakatu indama wajattuka kasitalina kusinka nabwe nti n'oyingira obulamu bwange we natandikira okutegeera ekigambo kye bayita okwagala ne laavu entuufu oluusi tuyita mu mikono gy'abakwabuzi ne batukolako emikolo egisembayo si bwe kiri wallahi abantu bazibu abeera oli ng'ataayiza bwati agwa mu mbize akusomesa ensi eno naye njagala nkuggyemu ekyalo naakunzika bw'ati ng'olinga kinyira tuyita mu nkwagulo n'enkovu z'abantu abo ababi n'ogamba omutima gwange gwonna nguwadde omuntu naye naakukola ebintu mu nsi muno newetamu okuddamu okwagala n'oga omutima gwange nguwadde omusajja omusajja n'akuzaalamu abaana n'akusuula awo naye ng'otya n'okuddamu okusimbula ekigere ekirala bwe kityo okugenda mu bufumbo ng'otya okusimbula ekigere okuyingira obufumbo okutya ekigere okuddamu okwagala nga buli musajja gw'olaba ogamba oba obono naye embega obono naye mubinga oli ku bye bakkola bonna tebaba babiwabaayo omuntu oyo misita omu bw'ati wabeerayo oyo omulangira omu gw'otannalaba nga onaba omufunye mu nsi muno ojja kwewuunya omugamba ebigambo bino lakad araftu mani alhubi nategeera amakulu agali mu kigambo laavu n'okwagala indama wajattuka olunaku lwe nakusinkana n'oyingira obulamu bwange kimugamba akitegeere nti gwe wajja n'enjawulo mu bulamu bwe tuliwo mubaddu ba allah assalamu alaikum tusoma ku kigambo kwagala sekarajabu tuli ku kigambo laavu amaka ge takyalimu laavu abantu bakeera kufubutuka waabwe si bwe kiri ofubutuka ewakaawo saawa 12 oyingira saawa 6 gwakiro tomanyi biki bigenda mu maaso naye okwagala kyeki kyeteeka okumanya kati nakino tubeere nga tukitegeera mutufu okukitegeera nzo kituba tusembayo then tugende mu adhan etumala adhan tuddemu si bwe kiri insha allah tetujja kulwawo nnyo kati wulira buliwo sinkana omuntu ng'omwagala kuva ku ntobo ya mutima gwo waliwo omuntu ajja mu bulamu bwo bw'ati waba mukyala
wabamu wami nga wallahi unakuruta ndiso mwagalo ulambu chuka ba'dhu nans abantu wabamu yabhathuna tawala hayatihim lil uthuri ala ma wajadtuhu fika inze abantu wabasingo obungi ba'dhu nans abantu wabasingo obungi yabhathuna banonya cheba itesanyo munsi banonya emirembe munsi Nusangu wa mtu unge mirembe jieta go kufuna jieta ngina walibireka na zinezile mbu wati mbu anonya mirembe. Sibu chidi, nunga zinonya mirembe, mbulidua ke mirembe, njagala kubena nzeka, nonya sente, nonya sanyo. Ne wallah inofuna umutu umono umuteka mbula mubo. Negwe na umusanga mwe mirembe jona. Abantu jibanonya makirabu, abantu jibanonya kubichi, abantu jibanonya tijagala genda ku autu, jagala genda ku Dubai, jagala genda ka Amerika. Ngo kubena na umuagalu wawu wakani musiba wu, kubangali ya Amerika. Yes. Ngati chikwete agisagena mkumedi stowa. Kusikula mariachi inga wemola. Sibu chini? Ngoyo ye kakumalu kubanga kusanyu sa kuteka kamwenye mwenye kumatamba. Ne uwa siriasi buwa fusi siriasi mbuka mumaka. Osangu umuntu tasika. Tamwenye ako. Kati wabali kuchiba mwaka ya rambi. Ngamu yes. Kati mune wafuno umuntu goya gale vya dala. Waluwe chisera wechituuka mwusi ya mwaka muno. Ngabala bibitaga. Nimi limbi jibitaga mwusi muno. Nga wallahi ujifuna. Mulaba, osoko kutambula ni mchala oka pichi. No mvuga. Nenge mirembe jimu ina jishinga. Abali mumotoka. Sibu chiri? Osoko loku sula mumuzigo. Lumzibi ni mchala u. Nga muwasana abandaba mwe. Nenge mirembe jimu ina osinga alimu bangaro. Sibu chiri? Nga gomu tuwa rumuza ulunji buli mubangalu. Nenda wallahi uline mirembe ne sanyu. Eji singira daluri. Muadhani aliwa. Agendo kwa zenda vudebo adhani botuose. Katu itemu adhani then bada adhani tuvidenga toyongre insha Allah. رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تجي قد موقع بزوه اجتب الله سبحانه وتعالى ورفاني ما قلت سبيلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بدو بالله يوم لما قلت لكم مقتقد تلكم تجام بلاف وقوة أغالة وقوة أغالة قوة بمتما جابا أنتو بمنادا بمكوانو بلي منتوانو نيامو بيافنامو سيبو يتيري Apo tipa chaina kuagala kutufu mitima jawa. Tusuwa kugama nchi yomuntu mkwano guwagi mwagali ya dara. Kufa kutubu ya mtima guwagi. Apo tipa chaina kuagala kukwa dara. Apo tipa tija mtija. Kasofu na wakabalukanga baje baku yetu uruna. Baga mwe. Musajia mwe mkwagala. Meri inda kagoja kuhulia. Mumpu ila mwundi. Kati kuagala tuwa kujia mitima jafe. Tute kukudzamu. Tute gireche bayi tukwagala jitufu chechi. Tulamba duba Allah. Nobu njivu wetuliko. Abantu, bwe bali,
kale tuve kulayini yenu kwagala nti oyagala muntu gogenda abakuba mama wabana abo batata wabana abo ne ku mama wakuzaye do batata wo omala ku mwezi mulamba nga tokubide ku mama osimu omala ku wiki namba nga tuliza ku tata wo omala ku omwaka mulamba nga baganda abamuto wira ku malobozi gabwe okwagala ku gwawo tese bulungi kade kigambe kila kyetego okweta okumanya ku kibayito okwagala omuntu gw'oyagala ebyaddala omuntu gw'oyagala ebyaki ebyadda kyetuyita okwagala kulabira kyebayita okwagala omuntu gw'oyagala ebyaddala Sulaimaani bino bituukawo bino bikolaki bituukawo fi ahdi ayyam wajadtu nafsi ennaku ezimu nze obaggwe weesisinkana weesanga mubtasiman nga wallahi otaddeko smile ngoli bogu ngo simayiringa sekato atutegerekeka mboli kusimayiringa we kaboti bila sababu nenga twali nsonge kusimayiringa oluso iza kubana ku mufu nino obuliranga simayire eze ninga bano bakaba bantu bali nibizibu bali ku meeting benunudde batya nenga olira smile muntu ira bulungi ني والله ثم ادركت انني افكر فيك وجدوا كجوكيرا انت يجري سسمايره نكو ناكامويني موينيو كانو فيسي ياندي نزجوكي دي نندوبوزا كمواغالوا وانغي تليوام بدو الله ايه تليوام وبات تليوام ولو ويسانغا مبولامبو نو بوينسي ngotaddeko ka smile ngoli mwekani wako msaji yese sase saye ka yebaddechi nenga wallahi ojukide omukwano oguli wakati ye n'omuntu gw'oyagala ngojukide no smile nanga ha n'abakazi kyekimu omuleke waka omusanga ayuzango ye nenga asmile nga yekka ngali bogu nenga luwajukira eneisa gye weyise waka omwagalwa we ngogenze ku mulimu ngawulira teka ko smile n'abantu mubalaba makubo batambula bayomba siwe kiri abeera bwomboti atambula alaza bwati walaiga buli ssaawa buli wajjukira omukazi we gawulira gwawo buli wajjukira bbaawe ngobudde bulinga obutuuse bwe buti ali kumpi kudda awulira ennyumba efunda nze natambulako n'omusajja ku ppiki waboda nenga mvuga nenga atambula yesoza nga atambula akolaki nga jona ninga obayogera nange nemuga wangise bunane dda bizibu omukazi akyakalanyiza wali kumukazi akyakalanyiza waliwo akaseera katuuka nga the reverse is true ye opposite ya kino ng'omuntu yesoza ate waliwo nebakinyumiza ekirala yali Ramadan nga imamu ali mimba lyakola ki asaza bana abagoberera yagenda okuwulira nga mu lunyiri mulimu omuntu asooza kaimamu naalowooza oba kuwanvuyo oba kiki n'omuntu oluyingira esola bwoti ebirowoozo by'omukazi wo byebijja n'omukazi andemesezi emirembe gimpeddeko n'olowooza omukazi mukyaswala weetandise weekanga weesoleza ne muswala naye lwaki teweesangako ng'osimayiringa ngotaddeko feesi emwenya mwenya nibakubuuza munnange buzibu ki noga muganda wange ndobozeza ku maama w'abaana ndobozeza ku mwagalwa byankolera omukazi ne bamusanga nga asimayiringa bw'ati mu banne omukazi gwe baagala tabula ng'ali mu banne aba mukyamufu aba active olaba nga participatinga buli kimu kyonna ne mbuuza era ng'oli mukyamufu kumbe ebikolwa byokola mu mukwano gwammwe birimuzaamu amaanyi n'okusanyuka okwo obaleese bulungi ne buli ssaawa olowooza ku muntu gw'oyagala ogabataye essimu evuga bwoti ey'omwagalwawo kuliko mayihani switi mutima ne wallahi olivuga bwoti nogakabavumenze n'owuliranga omutima gutudde bwe guti tulina mirembe kati ebiseera ebisinga kye tuyita okwagala kujja ne kujja mulayini efaanana etya tukusanga nga kuzze
na yenga kuzze kulayini egamba nti olobozeza kumwagalwa. Kino tukimanye ku kwagalwa kibeta true love. Tugize mitima gyaffe. Salamu alaikum. Nkoze obyo okusomesa kwagala bannaye nga munyize. Oba mumukola birala. Obo mitima gyakaluba. Abantu gye bali abavubuka kali bali ku nyimba z'abantu ba alien skin. Banene nyimbe zaafuuse ekizibu mu mugitama. Abantu baguliddemu ddala okwagalwa kuwuliriza biyimba yimba bitalina makulu. Omusanga muzigo gwasula atumbizizza. Sibwe kiri? Nze city ya danger. Ndi mubandana. Sibwe kiri? Kati oyo atali ya danger mubandana. Sibwe kiri? Ya kugambira onaganze wallahi city ya danger. City ya danger. Nengo yogo yagala okukula nayo obufumbo. Atali ya danger. Kati kino nacho kubenga tukigera kukibaita okwagala ikhraju ahduhum min hayati walwa kasera wekatu kama bulambu no bwensi ngoteeko okufulumya aka abantu abamu mu bulamu bo nkiddemo ogwo kubiri ikhraju ahduhum min hayati walwa kasera katuka nga walwa abantu bowetaago okujja mu bulamu bo kibate kitegeeza nti abantu abo mbajje mu bulamu bwange oba mikwano gyange njijje mu bulamu bwange nti njitamwa sijagala niwo lwakaseera katuuka bal nga kyogenderwamu yani anni ihtarimu nafsi nga nze newe ekitiibwa nga wewe ekitiibwa ow'omwagalwa we ekitiibwa okwewe ekitiibwa kwe kuba mukyala w'ekitiibwa si bwe kiri okuba mukyala w'ekitiibwa kwe kuba baana b'ekitiibwa wewe ebintu by'ogambye ekyo sigenda kikola wabaana bange sibwe kiri wala abantu betaaga okujja mu bulamu bwo naga kinalabika kitya mukyala wange nga bamanyi ntambula n'ebisajja ebyo ebikyamu okurespectinga ekitiibwa ky'omwana wo ekitiibwa ky'omwagalwawo ekitiibwa kya bbaawo waliwo abantu betaaga okuvaamu nee wallahi waliwo ebintu bye tukola mu nsi ya mukama muno ne weewuunya subhanallahi malikal muluku osanga musajja mufumbo ninga agende yo jastama nanyo obuji nebikomando nga olwe bikazi bijja nebimunyonyogera mufumbo musiramu ina nechirevu nili musuna kutama kati ebi ebintu wali abantu bwetago okujja mu bulamu bwo olukwe wekitiibwa n'okiwana abantu kati abantu bagenda gamba oyo eba wagundi wali abakazi ngo musanga nebe musuna bwebati ebisajja bya boda okay rabbi wolwo kiri kituka ngo olwo abantu bwetaaga ne levu gyewetaaga okweteekako okurespectinga okwagalako eri abantu abakwagala badu wallah tuliwamu tekitegeeza nti abantu abo tubaagala oba oweewa kitiibwa nabantu bo na mukyala wo guno omuze tugukomye osanga omusajja musiraamu ataddeko enkofiira alina ekirevu kitudde mufumba yina n'abakazi balinga basatu oba bana ne kanzu wajitaddeko ne wayimira kuko bwati nga alinda boda emuze wuwe ayagala boda kuli mukazi nga zino ziyita okwe seko wanina gyolaga nedda mwenkyali muno naye nga boda oluyitawo nga kutuddeko omukazi ayambadde empale ng'agikuba omukono nga mulaga eno gyendaga tugende mmeka tugende kati nga yitawo ng'ali ku boda bwati musajja musiraamu akutte ali mabega wakikazi bwati babatwala bakubazi ampusi nga yalobowooza obulamu abulina mutano wakitiibwa wakitiibwa bajja kwisa ku mwana wo ng'ava ku ssomero mukyala wajja kubava mukale bamukwiseeko wewe ekitiibwa jama kyekimu n'abakazi omusanga ayambadde bulungi jala bibiye bulungi ayambadde enyambala nsiraamu naye ng'ali ku piki bamutaddemu omusajja wo bati omusajja asaze ekimemeyo omusajja alyawo alinaga viiri nogono omukazi mufumbo ne wakitiibwa wakitiibwa oyingira emmotoka bwozi olimu ogiyingira bwoti abavubuka obasimanyi kiki kyatutuuseeko amaaso gatambula bwe gati paka ewali omukazi wotulubuuza nti awaliwo emirembe mwewengako ekitiibwa wemba mulina abantu bemwagala teese bulungi wali abantu booteeka okwesalako ku lw'obulungi bw'okwagala ku n'okwewa ekitiibwa eri abakwagala mumpita bulungi yes beesaleko ogambe oyo mutadde ku lw'okuwa ekitiibwa amaka gange sekati mutuli wamu mukama wange tuli wamu tuli kulaavu
abasajja abasiraamu tebakyamanyi bintu byakwagala baliawo balidawuzi kasomoga wakati sala ngajja mu sala si bwe kiri n'ebintu ebizaamu obulamu mu maka tebakyabimanyi tebakyabimanyi tebamanyi bintu byakwagala laavu naye nga nti obufumbo buyimiridde ku laavu almahabba bainahuma tosobola kusaasira muntu gw'otaagala teese bulungi kati waliwo ekintu kye bayita first love mwali mukiwuliddeko first love mwali mukiwuliddeko baddu ba Allah se kati first love kitegeeza ki omuntu guwasooka okwagala si bwe kiri guwasooka okuwasa kale mu layini y'ekisiraamu wetegeeza si bwe kiri nti oyo gwe nasooka okwagala mu bulamu bwange ne muwasa tekitegeeza kwagala n'otawasa obusiraamu si bwe bugamba si bwe kiri gwe nasooka okwagala mu bulamu bwange n'abeera ku kidoyi maama w'abaana bange asookerwako eyandabanga nina ennaku oyo omusajja eyanzijja ku lujja kati obusiraamu tugamba bwe buti antakuuna alhubbu lawalu kyetuyita okwagala okwo okusooka fahatha shaiun raiun ekyo ekintu kiri perfect era abantu basinga obungi agamba nema mpasiza abakazi basatu gweoba omanyira manyira naye baakowookoma naye toyingira ngaajja ti fast mukulu fast lady si bwe kiri oyo omukyala tomanyi gye yanzijja nze nali musiwuufu n'ogamba oyo omukyala yayimirirewo ebbanga lyonna lwaki mpasa omugole ne muzimbira ennyumba nguli sinnamuzimbira nnyumba tokukuluma gwe tomanyi gye nvudde na mukazi wange oyo muleke kyekimu ne ku bakyala n'ogamba byonna ebirala bikole naye tozannyira ku musajja oyo yangumiikiriza naye ekyo tusobola okukyogera n'ekintu ekisinga okuba ekikulu nga kyamaanyi lakin antakuuna alhubbu lakhir fahatha huwa arwaun okwagala okwo kyebayita first love kujja kuba kino kiri beyond perfect kiri kiri perfect si bwe kiri nekino kiri beyond perfect okuuma omuntu oyo gwe wasooka okwagala kiri beyond perfect leka kubeera onoogamba ono eyanzijja mu bunya gwe nategerako okwagala nga tali mu bulamu bwo omuntu eyakujja mu bunya eyakugumiikiriza mukuume paka lwolikakasa nti oyingidde entaana lwolikakasa nti yayingidde entaana afe n'ekitiibwa kye ekyo kiri beyond perfect tuliwo mubaddu ba Allah kati muyige okuuma abantu abayingidde mu bulamu bwammwe nga temulina kye muli totiitiryanga omuntu gwolabye olweggulu n'ogamba ono nafunye omulala mbu nagudde eddalu subhanallah ekyo ekintu si kirungi obeera otya ku mukyala gwe waakalaba n'ogamba nti wano nfiirawo bagamba wafiira muloge si bwe kiri okay bwe statement muno ka tubeere nga tumumaliriza ku kyebayita okwagala insha allah alhubbu kyetuyita okwagala okutuufu yajaluka aqwa kyongera vaibu n'amaanyi mu bulamu bw'omuntu mukamba buulire ng'olina omukyala omwagala ebya ddala wallahi owulira ng'amaanyi agakola emirimu ogalina ofuluma bwoti okunoonya sente nga ne sente z'onoonya zirabika ng'omuntu omwagala gwolesa ewaka subhanallahi malika almuluku sente ozinoonya nga zirabika olaba ng'olina amaanyi oli mujagu mujagu ogamba wano onyingirawo nawe onyingirawo ki ng'olaba sente zirabika olina amaanyi agakula isilaamu diini kuwa wa amala n'oga nja kutuuya nekuba kutuuya na naye nteeka akamwenyumwenyu ku mwagalwa wange ng'amaanyi ogalina omukyala abeera ewaka ng'akulinze si bwe kiri naye waaba akwagala ebya ddala amaanyi agalina agakuuma ebintu properties z'ewaka amaanyi agalina agategera nti bba wange ali kumpi kujja nakubira kasimu otuuse wa mukwano ti nsembedde n'agenda n'anaabako n'ayambala bulungi mumpira bulungi alinda omulangira ajja n'ayala mulaba kye bayita amaka eddiiro n'ateekako ebitambala muve mu ddiiro agamba baana muve mu ddiiro kitamu ali kumpi komawo mweyongereri mulekaanira eri naye nga ayagala ggwe sebojje n'engoye ze eziddugala otuule mu mitteegi egy'entebe n'ebitambala byebaze obifunyefunye bwotyo obizanyiremu nga kyekimuwa essanyu amaanyi agafuna agakola ebyo naye waliwo omukazi abeera ewakaawo ng'oli kumpi kudda
Nyinga tayina na manyi ganaba gambo. Yakoze koze de milimu awunye nku enku okufu omukogo gwengu siwe kiri yakoze buli kintu kyonali yawo okomawo akuyo nayo balwacha so kubira ko mikwano gi talina manyi enyumba bana bagize nyidde mugofu sefu se wali au yatena manyi gasituka kukuterereza umenye waliwe kizibu waliwe kiki ekizibu ekinene ekitago kutagulura igwe kenyini tofuna manyi kuge alhubu chetuito kwagala okwadala yajialuka akwa chikongera manyi mulambo nobwensi seka twanga tuli tutogeza mazima mutemanyi muri wanu munsi ne waliwo omuntu gwoyingiza obulamu bo wallahi allah ba'da allah bi auni allah obulamu nebuta nebuta goba diba kosa mutandiko kwekozesa siwe kiri nga ekitanga lukiraba olumukyalo okuyingira obulamu bo ne wo mtu kugadi ngabuchamule tambulamu ba kusiba ba ne byo takoze bagamba gwe yabikoze ne bakusiba wallahi baga gwe ukulagana nabanyi bwe njaga okera binza tafuwe ta ko musiga ditugwa njaga bwe mu bachimpayiriza ngat vibe ti wali ngofuruma boti mu nyumba ogendo okole nenga na manyi tugalina mwikamba bulide wozuka alislamu dini kuwa wa amal dini yobusilamu kula na manyi na kulya muntu uyo sibo chidi kukera baraka zili mu kukera nosanga omusajja nga zukuse kumacha yasuze yeba se afuruta na zukuse kumacha alinya bodi mutwala ku mulimu okumanya tayina na manyi wa mukazi gwali wakaye kanikani kamwagala omusanga kupichi mumpewo nga yeba kasuma gidagira bwa kupichi temwala baga abantu abibagira kupichi wallahi ngali kupichi agenda gidagira bwa agenda asuma gida no gamba uno musajja talina vibe zikola natuka ku mulimu natula nga talina bulamu kakibaito okwagala alhubbu yaj'aluka aqwa okwagala okwaddala kuongira amanyi mu byetukola ekyokulala alhubbu yaj'aluka shujaa chetweto okwagala okutufu woteeka okwagala okutufu mutima go chikufuula muzira okola ebintu ebyekizira buli wofuna omwagalwa ng'omwagala ebyaddala oba musajja ng'omwagala ebyaddala oba mukyala ng'omwagala ebyaddala wallahi okola ebintu ebyekizira mu nsi muno mwekamba buli olwo omukyala gwoteeka mu bulamu bwo nene okola ebintu nene onya obikoze otya nibagamba munaye yawasizaawo niyezimbya amaka yavudde mu muzigo kikundi oyevuga ebintu bitasoboka n'obikola aina lento uziwali agenze makka wa mukyala gwe yateeka mu bulamu bwe allah mwaisiza ba'da allah bi auni allah n'okola ebintu ebyekizira ebitasoboka nibagamba oyo omusajja famiri yonna tewali gwe twekangangako ng'atambulidde wadde kaboda batambuzanga bigere neyavuga motoka mbi n'obikola ebyamagero kikufuula omuzira emabega wabayo omuntu ng'omwagala ebyaddala tegese bulungi tuli wamu bade tuli wamu obugambo buno yatubufundikire nga katusawo ku mukaaga tubirenga tumayirize ebigambo byaffe akagambo kenjagala tubirenga nako tukategeera ku kibaito okwagala la tadhi'u mashairaka maa unasi la yukaddirunaka muleke kwonoona budde bwammwe na firingi zammwe na kwagala kwammwe mubuteeke mu mikono oba mu bifuba by'abantu abatasobola kuva biwinga firingi zammwe na kwagala kwammwe na kufaayo kwammwe waliwo omuntu nga ne wookola byonna tabiva biwinga nimbye waliwo omuntu mu nsi muno ng'omwagala wamukyala n'omukolera buli kintu kyonna naye nga tava liwinga firingi zo tava liwinga kwagalako tava liwinga budde bo nakkeyayo ng'omusindikira message akasente bambi woofuna omusaana wakanso kenzijeko wane kanzijeko ekkumi mpereze ku munnayo omwagalwa kwa soda n'okamusindikira n'akatunuliza banne bwe bateka message bali nabo mulabe onuwambwa nga tabiva liwinga oba talina byakukola laba onuwambwa wallahi nga tabiva liwinga olukubira essimu n'oleka byokola byona n'odduka omusinkani nanze kamukubira wano essimu mukontrolingira wano ajja kudduka ojja kumulaba newofaayo newowakkeye fana tya ngaomutabiva liwinga ate ekyo ekimu ne ku basajja ola basajja ebafaako omukazi omuwasa waliyo abakazi ng'akwagala jama ng'agamba wallahi omusajja oyo omwagala
tagalo ne mazi ganyogoga akubugumiza amazi nakwalira obuliri nakwera buli kintu kyonna akuzali dabana nanze ku nsonga za gundi mfiira wu nimwo musajja tavaliwinga bintu ebyo byonna ngabera awamukubira kasimu mukyala we ambuze munange oliotya watuse bulungi wafunye ko oliyako nolisange sajja ngaligamba ah yifula mfafa kenya nimira ku banfanzi omusajja omukulu tavaliwinga byokola akagambo kingendo okusembyayo lunaku olwaleero mumpira bulungi baddu ba Allah njagala tukateeke mu bwongo bwaffe tugende nako gwe mulamwa gw'olunaku olwaleero tukasembyayo waliwo ensonga lwaki nkasembezaayo tulamu baddu ba Allah kano kenjagala okusembyayo tubere nga tusala eswala yaffe insha Allah kagamba katya asabu shay'in fi hadhihi alhayat ekintu ekisinga obuzibu ku lukalu n'olw'ensi nga kizibu huwa antukhrija shakhsu tuhibbuhu min qalbik ekintu ekisinga obuzibu kwe kujja omuntu gw'oyagala mu mutima gwo nkiddemu ogwokubiri asabu shay'in fi hadhihi alhayati ekintu ekisinga obuzibu ku lukalu n'olw'ensi kwe kujja omuntu gw'oyagala ebyaddala mu mutima gwo wallahi osobola okwagala omukyala n'atuula mu mutima gwo bw'ati papa nenootabala abakyala bonna mu nsi muno ne wallahi oyo n'akulema okujja mu mutima gwo paka bw'oliyingira kabbuli nga wejjusa obutafuula mukyala oyo kuba mukyala wo omusajja asobola okujja mu bulamu bwo nga gulanga ebyokusaagasaaga wallahi n'omwagala n'omugayaalirira n'omukola emize gyonna emikyamu n'agenda n'awasaabala ni wallahi n'olemu okutebenkera n'omusajja yenna mu nsi muno nga sooyo wano ani gwe baali bakyayeeko wano gwe Suleiman baali bakukyayeeko Zainu Zainu oli mwana muto tomanyi waliwo kye bayita mubwirize bulungi okukyawa seeka ni baali bakukyayeeko faluku bali bakukyayeeko bannange gyebiri mu nsi ya mukama muno waliwo omuntu webakukyawa neweegumyagumya n'okola bwoti noganze tebammanyira ndi musajja nsajja laata ndi musajja nze nsobola okufuna omukyalo omulala ne bwe bankyandeeta omukyalo omulala eggaali empya nenjingizawo ng'esinga oyo naye ng'obyogera mu bantu naye nga boddayo ng'oli bwomu mu nnyumba yo mu kikunta kyo obwongo bwonna n'omutima oba olobooza kwoli gwe wagambye mbu tebakumanyira nga tosobola bujja mu bulamu bwo nga ntya bodda ku ssimu tosangulamu nnamba ye olaba sitatasi ze weefuula musindikira meseji oba nga atayipinga eri bebakulaba nti otayipinga meseji nga tejja naye okuba mu mutima noga saagala kuswala olugira n'oguma n'osindikayo ka full stop ta ku WhatsApp kiki ekikozesa ekyo ekintu ekisinga obuzibu mu nsi muno kwe kujja omuntu gw'oyagala mu mutima gwo abakyala gye bali mu nsi muno n'agamba kisajja n'akola emivuyo gyonna nagayinze ku bulungi buno boolaba ntonya butonya ku bulungi buno bamanyire nze nsobola okubula omusajja wallahi n'atomeratomera buli musajja naye nga tannafuna musajja afaanana oli tuliwo mbaddu ba Allah ekintu ekisinga obuzibu ku lukalu n'olw'ensi kwe kufulumya omuntu gw'oyagala ebyaddala ku ntobo y'omutima gwo omuntu oba omwagala mulage nti okola ki nti omwagala tuli wamu leka kuddaawo okulobera mu firimu gwe firimu sita bw'obanga weetaaga kwetonda weetonde ku muntu gw'oyagala yesu oba weetaaga kufukamira fukamira ku muntu gw'oyagala n'ojja kwefuulawo ekiponsere kikulinnye ng'oli bonsibonsi gwe tiweetonda ojja kwazina obulamu bwo bwonna ku nsi kuno ng'olazirana naye nga tofunangayo omusajja afaanana bw'atyo nga tofunangayo omukyala afaanana bw'atyo tuli wamu wabaraka llahu fikum luza tubeere nga kusaala ndakoseeka tufune ekibuuzo kino isebo kwagala nga si mutuufu ensonga yokka lwaki leero twogedde ku kwagala
tuli kubabu yokolachi yobufumbo so kiri mulamwa gwanika ne nika izimbirwa kokwagala okwagala nika kitegeza obufumbo so kiri kuzimbirwa kokwagala nika kyetuyita nika tekiba mu bantu babiri bokka bano omusajja n'omuki n'omwami omwami n'omukyala wabula mulimu n'abaana lero sisinkana olwaleero luno omukyala ewabu waliyo abantu abasukka ekikumi newamu waliyo abantu abasukka ekikumi naye ng'okwagala kwammwe n'okutambulira ewamu kigenda kufuula bali abantu ekikumi nabaana abantu ekikumi okubanga bagenda kuyingira they act toward one another in the spirit of brotherhood tuli wamu kitegeeza buli obasanga n'obaovuga mmotoka tosobola kubayita kugamba oyo gundi gye yawasa bantu baffe si bwe kiri n'oba nga omusanze nga olina ofiisi gy'otuddemu nti oyo mwana wa gundi ontegera bulungi eri gundi gye yafumbirwa oba okitegera bulungi kati kibaita okwagala mu bufumbo kisobola obutaba ku lwakuba fokasi eyaffe ey'olwaliro tugitadde kubagaana ameka ababiri naye tugenda kugaziyamu olunaku lwetuna batuzza olulala insha allah okwagala abantu bo okwagala bamaama bo taata bo mikwano gyo oba oteese bulungi leo tubadde ku hubula asiri kuli okwagala kuli okw'ensibo omanyi lwaki seeka kyogedde ku kigambo ekyo naye tunasomesa ebintu ebifaana bitya ku bufumbo naye nga tereza kigambo kwagala tetulina gye tulaga abantu bakyayagala bantu bekanika bwekanisi temulabako bantu baana bajja kubukedde tv abanoonya omusajja eyajja n'agamba nze njagala omukazi nnoonya omukazi anangulira booda kati okwataganya otya booda n'okwagala tobibira akozekatwa omukazi anangulira booda gwenjagala n'olwekyo okwagala osobola okwagala muganda wo osobola okwagala maama wo osobola okwagala ki okwagala kwa maama n'omwana kwanjawulo kukuno kwetubaddeko bandese bulungi naye nawe tujja kufuna olunaku insha allah nakwe tukukoneko wabarakallahu fikum bagensa batukomaokubeere nga tusala budde